Records. Baniriza kumu episode ya fe kuminebili. Abajukira episode ya fe kuminemu. Twasemba waliwe baluwe ntongole yali etuse. Choka mkasera akali ya kumukolo kwa fredi wenanga. Episode ya fe kuminebili etandise weti. Ebaluwa yali ntongole ngevude ku radio nkoye era fredi wenanga. Yali agobeddwa ku mulimu. Banange, mwami Musoke ya mubuzo ogubadde na amukwasa ebbaluwa naye ne yeewuunya kye yalaba. Wabula ono yagumya Fredi basobole okumalako emikolo. Oluvannyuma lw'emikolo, Fredi yagezaako okulira mwami Kasirye amubuuze kiki ekyali kimugobeza naye nga takwata masimu ge. Olunaku lumu yasanawo ne yeesitukira n'agenda ku lwedi yasisinkane yali mukamaawe. Wabula agenda okutuukawo yasangawo feesi mpyampitirivu ng'abakozi be yali amanyi talina gw'alabako okugyako abafumbi. Ono yayingira mu ofiisi ya mwami Kasirye naye ekyamwewuunyisa waliyo mwami nfuufu era ne bamusaba asooka abalekemu. Oluvannyuma mwami nfuufu yafuluma, Fredi n'ayigira n'abuuza maneja kontrakiti yange ebadde ekyaliko emyaka ebiri. Mwami Kasirye nga taliimu wadde okwesikamu yamugamba oyo gw'osazeewo y'ensonga. Fredi n'agamba eki? Maneja n'awo okkiriza bakutegeerere. Mwami Kasirye n'amugamba mpozi olinako ky'obadde tumanyi. Mwami nfuufu ne pulezidenti be bannanyini rediyo eno era nze nange ndi mukozi kati. Ekyo k'okitegedde? Ebuuza bitono. Mwe Fredi teyasooka kukikkiriza, wabula mwami Kasirye n'ayogera obutegeeza nti emyezi ebiri emabega abakulu abo leediyo baagingulako, weejogerera tekyayitibwa leediyo nkooye wabula Zito Leediyo. Era wano gavumenti weegenda okufuula ekitebe ky'amawulire era n'amuggirayo n'ebiwandiiko ebikakasa kye yali ayogera. Fredi w'Ennanga yeewuunya n'ayasaamirira n'abegerera ssaako okulozoolera n'afuluma ofiisi n'addayo ewaka. Wabula yatuukira ku Nnanga anti ye yali emukkakkanya. Wabula mu buli mbeera wano n'omugole Pulosi n'ayongera okumugumya era n'amusaba bagendeko mu kisenge amugumize ddala. Era obudde bwagenda okuzibaga nga Fredi w'Ennanga yagumye dda. Wabula okuddako ewa mwami nfuufu yali ayogerako n'abakulembeze ku ssomero lye ery'amawulire ku ngeri gye bayinza okuddamu okufuna abayizi Fredi w'Ennanga be yali yabatwalako. Abange, omanyi kye baakola? Omanyi kye bazzaako? Tusisinkane mu episode yaffe ey'13 ez'emutindo ve writer bakayita Ennanga ya Fredi Wise but Wasted. Tovao, katukomeo. Mutindo TV, the best online TV.